okwogera kwa President Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine okusookedde ddala bukyanga asimatuka okuttibwa General Museveni kwe yali amutaddeko ng'ayita mu basirikale be era olwavudde ku kitanda n'akomawo ewaka katwalira asazeewo ayogereko eri eggwanga nsaba tufune ebigambo bye. N'Oluganda ndwogere? Ndi mulwadde. Bassebo ne bannyabo bannamawulire abaza okubeera naffe olunaku lwaleero okuwulira kye tugamba ensi. Honorable Ssenyonyi akyogeddeko, twagala okwetondera tuluddewo okutandika kubanga amasannyalaze gabadde gavuddeko, naye tekyewuunyisa kubanga buli we nnangirira nti ŋŋenda kubaako okwogera naddala ku Facebook live nga ŋŋenda kwogerako eri eggwanga, amasannyalaze galina okugenda wano. So nkakasa nti okubeerawo kwammwe wano okulaba bannamawulire n'okumanya nti ŋŋenda kwogerako eri eggwanga kiyinza okuba nga y'ensonga lwaki amasannyalaze gavuddeko, naye mbebaza okutugumiikiriza bassebo ne bannyabo. Bannange, ekisa kya Katonda nti nze nsobola okubeera wano olunaku lwaleero nga nkyayogera nga nkyali mulamu. Ku Lwokubiri olwa wiiki eno twasimbudde wano ne bannaffe abamu bamemba baffe ba Foot Soldier n'abaana abamu abaali mu kkomera naye bavaayo. Twasimbudde wano nga tugenda okukyalirako mukwano gwaffe looya waffe Counsel George Musisi awo ebulindo ziringa mayiro 4 okuva wano, era twayise eno munda mu bukubo bwaffe ne tutuuka ewa Counsel Musisi. Yatwaniriza bulungi, twavudde wano ssaawa 9. Omukolo gwabadde gwa kabanga katono, gwabadde mu nnyumba ye mu gate mu kikomera kye munda mu gate, gwabadde private, era ku ssaawa 11 twabadde tumaze ne tusimbula tuveeyo, naye tuba twakavaayo nga tutambuddeko akabanga katono nnyo mu kakubo akakali lonely, akakubo akeesudde amakubo amalala. Twagenze okusanga nga poliisi yagadde dda eri gye tulaga mu maaso, naye nga tebakomyeko, nga badduka bajja eno gye tuli nga bwe batusindirira tiyagaasi n'amasasi nga gavuga nga bagakuba mu bbanga. Awo kwe kulaba nga bakuba abadduse empola be batasobodde kudduka mangu nga babakuba abagudde wansi n'ensembera, naye kubanga driver wange amanyi enneeyisa y'abo abaami, olwasembedde bwe tuti n'ayambusa endabirwamu z'emmotoka, naye ruufu y'emmotoka yabadde sinzigale. So omusirikale omu n'ajja n'ayimirira ku mmotoka yaffe n'afuuwa pepper spray munda, tubadde tetusobola kusigala mu mmotoka era nenva mu mmotoka okusooka okwewonya pepper spray oyo, n'ekyokubiri n'okubabuuza lwaki bakola ebintu bye bakola. Mbana akafuluma omwami omu DPC waawo Ekira, DPC w'Ekira omwami gwe bayita Kuzaara Robert n'alagira n'agamba shoot him, oyo mukuba amasasi. Kyomukisa mulungi nti waliwo abazira kisa abaamukutte ku kamera nga wa order eyo okwetolola nga omwami ono atusemberedde. Omwami ono bamuyita Twesige, najjayo pistol, naye kyamukisa mulungi nti nabadde ne bannange babiri nga balina kamera nga bazimutunuzaamu, era ne mpogana ne mugamba oli ku kamera, Kikole naye oli ku kamera, nazaayo pistol ye neyeetola emmotoka yaffe n'akwata akakebe ka tiyagaasi tukasukira akakebe ako ne kantulikira ku kugulu. Neebaza Katonda nti nkyalina okugulu okwo kiringa ekyamagero, kubanga akakebe ke kamu mujjukira mu presidential campaign ya 2021, era bakankasukira naye ne kampitako ne katuukira ku omukyala gwe bayita Zubeda ne kamukuba ne kamukutulako okugulu. Akakebe ke kamu bakakasuka mu ruumu y'abayizi mu Lumumba Hall Makerere nga waliwo okwekalakasa kw'abayizi. Muganda waffe gwe bayita Richard Sebuganda ne kamukuba ne kamukutulako omukono, era agubalaze, nsabye addemu agubalage ne mu Luganda.
kamukutulako engalo keeko. Akakebe ke kamu bakankasukira nga tuli e Kayunga ne kampitako ne kagwa okumpi ne Dan Magic bwe katulika kakuba Dan Magic ne kamwasa omwana ne kamukulamu n'amannyo yiba kamulongose emirundi egiwera okugezaako okutereeza olubalwe nga ne bwe twogerera kati Dan Magic abazira kisa bamuyita bamutwala e Bungereza era ali Bungereza bali kumutetenkanya olubaluddewo nga bwe lwali n'amannyo bagazzeemu nga bwe kyali. Fragment bwa samuka ne bukuba n'omwami eyali akulira poliisi abaali bankuma mu campaign gwe bayita Afande Kato. Ye tetuddangamu muwuliza tetumanyi oba akyalina mulamu oba ekisinga obubi kyamutuukako. So bwe tugamba nti kyabadde kisa kya Katonda okumalako tukyebaliza Katonda. Ekyennaku nti mu bantu abatulumbye ngera bwomanyi Museveni akozesa abamenyi b'amateeka okumukolera ebikolobero ate ne batabonerezebwa. Omwami ono bamuyita Shadrack, amanya ge amalala tusaba abannansi abali eyo namwe mutuyambe mumulabise amanya ge mugatufunire era mugatekeyo ku social media. Ese manye nti wakabi nnyo munnange kubanga ono omwami tukimanyi nti omu ku baali mu operation Wembule abaatemulanga abantu n'obbabako ebintu byabwe. Omwami ono tumuyina information nti bamusiba nako olw'okukwata omwana ne bwe yava mu kkomera kati ennaku zino yeefuula mulokole, in fact yeefuula pastor, ayina ne church awe Manyangwa gy'alimbiramu abantu, naye yono y'omu ku babadde bazze okuntemula. Abatemu abalala era abaziba emisango mwe muli omwami ono gwe bayita Issa. Omwami ono Issa tetumanyi linnya lye ddala, tetunafuna na kifaananyi kye kirikiriya. Bino ebifaananyi twabifunye ku Lwakubiri kuba naye yabadde ku operation eyo ey'okutulumba ku Lwokubiri. Omwami ono gwe bayita Issa, abantu bangi abasibiddwa ku CMI bavuddeyo ne batugamba nti omwami ono abakolako ebikolwa eby'ensonyi, abakyala n'abaami. Omwami ono asiyaga abaana abalenzi nga babatutte ku CMI. Omwami ono akwata abakazi nga babasibidde ku CMI. Naye nga bwe mbagambye nti Museveni ayagala nnyo okozesa abaziba emisango okumukolera ebikolobero bye ng'era bwe bakolanga mu buyeekera. Kyanaku nti basiru nnyo tebamanya nti oluvannyuma lwa byonna abajja bayisa nga bwe yayisa Sobbi, naye yabakozesa ebikolobero bye lwabeera abeetaaze. Kale nno basebo ne bannyabo ebyo byabadde bwe bityo. Kyanaku nnyo nti omwogezi wa poliisi bwe yavuddeyo yagambye nti naseeredde buseerezi n'engwa. Ye statement ya poliisi eyasoose. Naye nebaza bannansi kubanga tumaze ebbanga nga tubasaba nti bannange mukozese kamera zammwe ng'ekyokulwanyisa. Era tuwebaza kuba ebintu ebisinga si ffe twabikutte kuba balaba buli alina kamera bamulumba, naye bannansi abalala ababaddewo be bakutte ebintu ebisinga bimulaba ku social media. Tubeebaza yonna gye muli era tubasaba temulekerawo basebo ne bannyabo. Twongera obbakubira omulanga mukwate buli bikolobero ebiba bigenda maaso mubiwanikeyo ku social media. Twandibadde tetulina bwe tunnyonnyola nsi nti tetwabadde na musango. Twabadde tetulina bwe tunnyonnyola nsi tetwabadde tetukola bikyamu kubanga poliisi yavuddeyo negamba twabadde tukola procession, nti twabadde tukola omuggundu, nti twabadde n'abantu bangi, naye nga gye batuteeze gye batulumbye tewabadde n'abantu era nga tukakasa nti batulumbye tukolako obulabe ewatali bantu. Omwami oyo Lusoke omwogezi wa poliisi yajjayo ebifaananyi bimu ebya poliisi kamera ezabadde zikwata mu kitundu ekirala, naye poliisi kamera ezo ne gye twabadde tuva zabadde zitunuddeyo era safute gyo bamuyina ebifaananyi ebyo babiina, naye tebasobola bitulaga kubanga ebifaananyi ebyo nabyo bibalumika. Kwegamba bo baatendekebwa kulimba. Mwami Lusoke kati avuganya n'enanga ani asinga munne okulimba. Bo balinga abaatendekebwa okulimba. Bakola statement amazima bwe gavaayo ne bagijjayo ne bagikyusa ate ne bakola endala. So njagala nnyo okwebaza
abo abakozesa kamera zaabwe. Video ezo zikyayongera okuvaayo. Mbasaba buli alina video gye yakapchalinze oba anabeera ne video yonna nga abalina okuba abakomi b'eddembe ate nga bamalako abantu eddembe, tusaba video eyo mugiteekeyo ensi yonna egirabe. Maze obbasaba era nyongera obbasaba mugende maaso nga mukozesa kamera zammwe, kubanga mujjukira baganda bange olunaku lwe batta munnaffe Rita Nabukenya bamutira mu maaso ga kamera za poliisi, ne mujjukira Enanga yavaayo n'agamba we batidde Rita kamera zabadde tezikola bulungi. Mujjukira ye yali enkola oluvannyuma lw'okutemula Ziggy Wine, ye yali enkola oluvannyuma lw'okutemula Dani Kyeyune. Frank Senteza bwe bamutemula era ye yali enkola, bagamba nti tebafunye ebifaananyi ebyo, era obujulizi obutono nnyo bwava ku kamera ez'abantu baffe abali eyo bannayuganda. So tubasaba temulekerawo kukozesa kamera ezo basebo ne bannyabo. Ng'ovudde ku ekyo njagala okukyogerako ne kino nti amaaso agasinga ne siira batera oditeeka ku nze ng'omuntu, ne bannange sinze nalumiziddwa nzekka. Bannaffe bangi be twabadde nabo bakyanyiga biwundu, abalala bannaffe bakyali mu kkomera, abantu nga Lukenge Sharifu, abantu nga Sentongo Emma, abantu nga Kato Paulo bakyasibiddwa awo ku poliisi y'ekira awatali musango. Moreover mu bumenyi bw'amateeka kuba essaawa 48 zaweddeko dda oba zagwako dda, omuntu zalina okubeera mu kkomera nga tebannamutwala ku poliisi. Naye bano bamenya amateeka kubanga bamanyi mu kifo ky'okubonerezebwa olw'obumenyi bw'amateeka ate bajja kukuzibwa bukuzibwa. Kiringa ekiraga nti omuntu alina kukola bikolobero kwabo abavuganya mu M7. Basemu ne bannyabo, ensonga z'olunaku olwokubiri oba obulumbaganyi bw'olunaku olwokubiri munzikirize nyongere mbukubemu ttooki. Omwezi kati guweze bukyanga bawamba akulira ebyokwerinda byaffe gwe bayita Akireewo Kivumbi, bajja ne bamuwamba okuva ewuwe ne bamutwala ne bamutulugunya mu CMI, ne bamala ne bakomawo ewaka ne bagamba basanzeewo ennyota z'amagye, ne bamutwala mu kkooti y'amagye newankubadde si w'amagye. Kakati olunaku lwaleero ali luzira. Kanso George Musi ye looya wa Kireewo era ye looya w'abafuuti sojja bano bangi nnyo, nga bwe mmanyi nti balooya bangi batya oba batiisibwatiisibwa, tekibanguyira kugenda kwolereza bannaffe mu kkooti y'amagye. So olw'okukola ekyo twalowooza ekirungi okusiima Kanso Musi bweri nono yaffe ne tufuna ettooke n'enkoko ne tumukyalira, newankubadde bye twasanzeewo bye twalidde ate byabadde binene bingi okusenga bye twatutte, ne tumala bulungi ne tukomawo. So abaana abo bagenda ewa Museveni, bagenda ewa Musisi okumwebaza olw'okubawolereza n'olw'okuyimirirawo ku lwabwe. Abaana bangi nnyo abaafuuka ba political prisoners abawolerezebwa balooya abaffe abo, nga mwe muli Machete Yasin, mwe muli Olivia Rutaya, mwe muli Sharif Kalanzi, mwe muli Bobby Yanga n'abalala. Wiiki eno ng'etandika twayiseeko ekitalya ne tubalamusaako ne tulaba ne ku baganda baffe aba FDC be baakwatira e Nairobi ne babakomyawo e Uganda nga tebayise mu mitendera amateeka nga bwe galagira era egy'ekimpatira egy'okulya mu nsi olukwe. Ebbanga eriise mulabye nga tuzze tusumatuka ettemu. Nze ng'omuntu matisa obutemu emirundi egisukka mwena baatandikira mwalo bwe baali bagala okuntemula naye ne bamaliriza nga basse driver wange Yasin Kawuma kubanga yali atudde mu kifo ekyo kye nasiiba nga ntuddemu. Baagenda mu maaso bagezaako tutemula e Kayunga. Olunaku lwe lumu bwe twasurvivinga newankubadde kanisa yakwata Dani Magic ate ne batusindirira amasasi mu mmotoka munda mu ndabirwamu era Honorable Zaake eryamuyita kumpi nnyo ne bakuba n'emmotoka yafa mipiira n'ebitundu ebirala bingi nnyo bye baagezezzaako okututemula. So bwe tugamba nti ekigendererwa bulamu bwaffe tetubeera bakyamu,
kyovala abatukyogerako ensi emanye bwe baba nga basobodde kituukiriza kyendowooza nti tekijja kuba kyangu kubanga omutonzi waffe yasalawo naye era twagala ensi yonna emanye nti bano abatemu balubirira bulamu bwaffe era baagala tutemula ekyo twagala kigende ku record so that ne baba bakikoze ensi yonna emanya nammwe bannayuganda mumanya era mumanyi engeri y'okuba respondingira bafubye nnyo okutukyokooza oba okutusoomooza tulwanagane nabo basobole okufuna engeri gye batukolako obulumbaganyi ate babonenye ku ffe so mukoweeryo njagala nnyo okwebaza bannaffe ba foot soldiers mwebale nnyo mwebalire ddala okukuuma omutindo gw'empisa ogwa waggulu ennyo kubanga empisa zaffe ze tulina discipline gye mulina yekyayimiridde makati waffe nabo discipline gye mulaga yekyabalemesezza kubanga ng'oggyeko okuswala weewaawo tumanyi nti baswala naye tusigala tuli ku kituufu mu maaso g'ensi yonna so mbasaba mugende mu maaso tetubawa chance kufuna nsonga etukolako butemu obwo ensonga gye baawa ey'okutemula Yasini Kawuma bagamba nti abantu ffenna abasukka 30 twakwata ejjinja limu ne tulikasukira emmotoka ya Museveni ya bulletproof endabirwamu era ne bajja ne bagamba basanga emundu mu hoteri yange n'ebirala ebifaanana bwe bityo so olunaku lwaleero era bagezaako okukozesa narrative y'emu bagezaako okukozesa ebirimbo byebimu naye era mmanyi nti enkola yaffe eyongera mu maaso okubaswaza nakyogeddeko nti abazzi b'emisango Museveni basinga okukozesa era ojja kwesanga nga n'abali mu poliisi bonna ba criminal ba Frank Mwesigwa abo bamenyi b'amateeka bano bembalaze wano bamenyi b'amateeka naye bakozesa ne bano bayisa abakwasi b'abakazi abasiyazi b'abantu bakozesa ne bano bashadraka akeera ku makya n'agamba nti musumba ate ng'ebikolobero byakola ensi yonna ebiraba so njagala okubazaamu amaanyi bassebo ne bannyabo mbasaba temugwamu maanyi ffe kyetwagala okusinga okukola kwe kulabisa era tugenda maaso n'okikola mbagambye ono omwami Kuzaala Robert DPC w'ekira eyawadde oda eyo nti oyo mukuba amasasi ono omwami yabadde gy'emundu nawonedde watono lwa kamera naye neyeetooloola n'akwata akakebe katyagaasi kakanista n'akakasuka ne kangutulikira kugulu kyekintadde mu mbeera eno ono bamuyita Twesigye Kaino Elias n'abalala mbabalaze abamenyi b'amateeka so basebo ne bannyabo tekiri mu kubuusabuusa nti Mwami Museveni yalagira obumenyi bw'amateeka obuzibu emisango buno bugende mu maaso era waaliwo enteekateeka ey'okubakuba mu mbuga z'amateeka ezo ey'okubavunaana abantu abatemula Yasini Kawuma n'abo abantulugunya mu Arua naye Museveni yavaayo n'agamba Bobi Wine bamukubye bulungi nnyo kitegeeza nti ababalaze tibakoze ekituufu teyakomawo n'abalinnyisa amadaala ennaku 2 eziyise Frank Mwesigwa eyakulembera okutulumbagana eruuka ekyaviirako Novemba Masaka mwe baatemulira abantu abasooka 150 bamukuzizza ne bamufuula Assistant Inspector General of Police yakulira operation za police Uganda yonna oluvannyuma lw'okola ekikolobero ekyo mujjukira omwami gwe bayita Abaine eyakuba munnamawulire munnammwe projectile ku mutwe ne maaso omutwe Ashraf Kasirye nakati akyapooca n'ebiwundu ebyo era yatwalibwa mu Amerika okufuna obujjanjabi obusingaawo naye lwakola ekikolobero ekyo kati Museveni yamukuzizza n'amufuula commissioner wa poliisi n'abalala bangi nnyo bw'atyo bw'akola so tewaliyo ssuubi lye tulina nti abantu abo abatukozeeko obulumbaganyi abakoze ebikolobero bagenda kuvunaanibwa
ne tulishuwa tibagenda bakuza bagenda bawa ekirabo bagenda bawa empeera kubanga Museveni kyayagala okukola. Njagala okuva waggulu nga neebaza abantu mwenna abatutuukiridde mu buntu n'abatuweereza obubaka obutusaasira, bakulembeze bannaffe mu bibiina eby'enjawulo, abakulembeze ab'ennono, abakulembeze ab'amadiini, obubaka obw'okutusaasira bukyajja bungi. Twagala nnyo okubebaza. Mwebale nnyo, mwebale ddala okuyimirira naffe mu kiseera kino eky'okunyigirizibwa. Bassebo ne bannyabo, mwe abasitudde amaloboozi gammwe tetusobola beebaza kimala. Bannaffe abali ebweru w'amawanga, chapter zaffe ez'omu diaspora, ab'e Canada, ab'omu America, ab'e South Africa, ab'e Kenya n'abaawano abaavuddeyo ne mukuba enkuŋŋaana z'abannamawulire ne muvumirira ettemu obulumbaganyi tukoleddwako, nammwe abaavuddeyo ne mwekalakaasa mu ddembe, twagala obbeebaza abassebo ne bannyabo. Ekyo tetugenda kyerabira. Njagala n'okusaba weewaawo ndi mukwogeramu kunoira amawanga ago ganagwadda agakolagana ne Uganda agakolagana ne Museveni, tukibagambye mu Luzungu era tujja kibagamba ne mu Luganda nti bannange mulekeraawo okuteeka ssente mu kubonaabona kwaffe. Muyinza okuba temumanyi nti mwe mu sponsoringa Museveni okutemula abantu, naye ssente ze mumuwa azikozesa kumenya amateeka g'ensi yonna, international law, azikozesa kutulugunya abantu na kukozesa ebyokulwanyisa nga n'ebimu byawerebwa mu nsi yonna naye nga bikozesa ku bannansi abatalina musango. Ku ludda lwaffe mbategeezezza nti tugenda kukuba abo abasirikale mu mbuga z'amateeka, buli omu ng'omuntu, kubanga etteeka ly'eddembe ly'obuntu liragira nti oyo aba alinyiridde eddembe ly'omuntu ayina okuwawaabirwa ye ng'omuntu. So tulina enteekateeka ebakuba mu mbuga z'amateeka bo ng'abantu. Njagala n'okutegeeza bannaffe okwetoolera eggwanga ffe tetunnapowa, era ne bwe tunajja nga tuwenyeggera tujja kubatuukako, era mu bbanga eritali lwa wala tugenda kuddamu activity zaffe eziri mu mateeka, kuba tewali kye tukola kimenya mateeka. Njagala okuva waggulu nga nsaba bannayuganda mwenna okubeera n'obuvumu, mubeere bavumu, mubanje ekyo kye musaanidde. Kyonna kyonna ekinaaba kintuuseeko oba ekinaaba kitutuuseeko temulekerangaawo. Kyonna kyonna ekinaaba kitutuuseeko njagala kibanyiize bunyiiza, mugende mu maaso ne struggle paka nga Uganda efunye eddembe lyayo. Mwebale nnyo bassebo ne bannyabo kutuwuliriza ku lwa Katonda n'ensi yange. Thank you, Mr. President. We'll take 2 or perhaps at most 3 questions, if any. Yes, Ramson. Thank you. My name is Ramson Muhira from NBS TV. You have interesting information. You even have people that were involved in the saga. Police recently said they are investigating following that incident that happened Tuesday. One would think perhaps police have reached out to you to record a statement. I wanted to, has police come out to you to record a statement in these investigations, and are you willing to collaborate with them if in any investigations they are doing? Okay. Any other question? Yes, Matimba Bwejiri. Yes, thank you. Thank you. Derek Tony, nkola ne Smart 24 TV. Okusinziira ku police batugambye nti nno waliwo okusika omuguwa era emmotoka za police nazo zayonooneka. Tubadde tusaba otuweko ku mbeera eyo ddala kituufu emmotoka ezo nga police bwegamba nammwe mwazzaayo omuliro. Okay, Sematimba Bwejiri. Ani abuze ekibuuzo? Tuna amanya. Ani?
Derek Tone Kiwalabi. Kino kankireete mu Luganda. Gwani? Okusinziira President nga bw'otunnyonnyodde ku kyakutuukako oba ekyabatuukako mwenna, tukimaze okukifuna ekifaananyi kyonna nga bwe kyali. Naye embeera y'obulamu bwo yo eyimiridde etya oluvannyuma lw'okuggyibwa mu ddwaliro ate n'oba nga kati ojjanjabirwa waka? Bannansi bandyagadde okumanya obulamu buyimiridde butya. Kale, those agenda kuddamu ebyo. Okay, we'll take one final one from Tamale. Raymond Tamale from NTV. I wanted to know, the last segment you said that you're soon going to go with the nationwide tours. Do you have a specific date when you're going to start? And which regions are you looking at? And then also, on that, I remember some time back, I think last month, there was supposed to be a meeting between police and NUP. Did you harmonize moving forward? Thank you. Okay, the President has requested me to respond to the last question about our countrywide tour. We rolled out our countrywide tour and we went to different places. There's many others that we have yet to go to because we are a registered political party. The way you see everybody else out there mobilizing, holding all manner of functions, even those that legally are not allowable, and yet they are out there freely meeting their people, holding procession. We are saying we are a registered entity. We have got to go out there and mobilize. We had halted a bit because we had some activities within and outside the country. Now there is this slight snarl up, but as soon as the President is up and running, we are going to resume. We have had several engagements with police. Each time they do invite us to have an engagement with them, we do go, even though we disagree with their modus operandi, we disagree with the way they ill-treat us in comparison to everybody else, but we normally go because we are a civil entity. The most recent time they invited us, we were unavailable. We were out of the country on some other engagement, but we are always open as and when they want to meet us. We don't have a problem because even when we go and meet them, we remind them to observe the law. We remind them to be fair in the way they operate. We remind them to stop ill-treating us, and yet they give a red carpet to all other entities. So we'll be letting you know when we shall resume. As soon as our leader is in better health, we shall be hitting the ground to resume our countrywide tour. Twatandika okutalaga eggwanga ebitundu ebyenjawulo kye twayita countrywide tour, era twagenda mu bitundu ebyenjawulo. Twayita buzibu obuyitirivu nga batukuba tiyagaasi n'ebirala, ne tugamba poliisi naye n'amagye abalala bonna n'abatakkirizibwa nno mu mateeka batalaga eggwanga, ne bakuba enkuŋŋaana, ne bakuba zi processions, kugamba ne bakola buli kimu nga tewali abasumbuwa. Naye ate ffe abali mu mateeka twebuuza lwaki batuyisa bwe batuyisa. Poliisi batera otuyita ne tugenda okubasinkana newankubadde tetukkaanya na ngeri gye bakola mu bintu byabwe, naye ffe tugamba tuli bagoberezi b'amateeka. Buli batuyita nga tugendayo, era mu kugendayo ku meezi okwo ne tubajjukiza nti bantu mmwe mumenya amateeka, mutuyisa bubi, mulinnyirira eddembe lyaffe. Ne tubabuuza ye abaffe bano abalala bo abakola n'okusinga bitukola bo nga temubakoona ku mukono. So baatuyita nate okuddamu basinkana, naye tubadde ne activities ez'enjawulo mu kiseera ekyo. Twali wabweru w'eggwanga ku mirimu egy'enjawulo. Ffe tetulina buzibu, bwe baagalire tusisinkana tugende ne tubasinkana ne tubabuulira n'ebikyamu bye bakola. Naye ekyenkiza ennyo tugenda kuddamu activities zaffe. Tujja kuba tubategeeza pulezidenti waffe nga awonye bulungi oba at least nga asobola okuddamu okwasaganya obuvunaanyizibwa obwo. Tujja bategeeza ddi na wa we tugenda okutandikira. I was asked whether the police has reached out to me to help in investigations. I wonder what kind of investigations
the police is going to do on itself. Because the police spokesperson came out, the police came out with a statement first and claimed that I had only stumbled and fell. In fact, that was not the only lie they put across. They said that I got out of the car and started a procession. That was a lie. They said that before the videos came out. Then they said I only stumbled and fell. That was a lie. They knew what they had done to us. So I'm not sure that Ugandan police is able to investigate itself. And therefore, I think that my life is more important to me now than a conversation with the police that has clearly demonstrated bias and criminality. I must also mention that the same police officers were harassing people in the hospital and doctors, you know, with impunity. These are people that came out to murder us. And there's already a clear case because videos have come out when the DPC of Chira, called Kuzara, was ordering to shoot at me. Videos have come out of the OC station called Pwesije doing what he did. You have seen them beating up people. Now, there's already a prima facie case here. But nobody has been arrested, and like I said, nobody is going to be arrested. So we have zero trust in the police of Uganda as of now. You have also seen Madam Wangadia, the chairperson of Uganda Human Rights Commission. She has come out and said that we said that we shall not cooperate or even report to the Uganda Human Rights Commission, but she has not spoken to me. She has not spoken to any one of us. She just sits there in her comfort and builds stories about us. She has not reached out to us. She has not reached out to anybody. But again, she has already demonstrated bias. That is why we don't trust her. But even when we don't trust her, does not mean that she should lie on our behalf. She has not reached out to us, so she should not lie to the country. Yeah, I was just reminded here, when we were there last time, she just sent me away because she did not want to hear what I was saying. So I wouldn't be wrong if I say she's part of the criminality. And that's why she also finds it fit to lie with eyes open wide on national TV. You asked what we have to say about the police saying that their cars were damaged. But you've seen all the footage, not only from us, but from other cameras. But again, I must remind you that in Arua, they said myself and more than 30 others, we held a stone and threw it at General Museveni's car. They even presented 2 machine guns and said those machine guns were found with me, although they disappeared suspiciously. So that is the police of today. They can say anything. If they were able to say that I was in a procession, if they can say I just stumbled and fell, it's not hard for them to say that I blew that explosive on my own self. I was asking how my health is. I'm alive. I'm not well, but I'm alive. I must also mention that I checked out of the hospital prematurely because, as you noted, as soon as I was admitted into Zambia Hospital, the police and military sealed off all roads
even when you had somebody in a terrible condition, whether it's a woman rushing to give birth or somebody in a critical condition, people were being inconvenienced and it was dangerous. The military surrounded the hospital. They were harassing the doctors to give them details of my medical records, which is illegal, but they were pressuring the doctors and it was getting, insecure for me. So together with my team and family, we decided that I leave the hospital and I take the rest of the treatment from home. So yes, I'm being treated from home. I have doctors that come in every now and then to assess me, and I believe I'll be fine. I also believe that I'm much safer home here. I'm having a lot of pain in my leg. A lot of pain. Not only from the wound, but from the trauma that was caused inside. I can't stand without crutches or move without crutches, but I know this is only for a while. I will very soon be back because I'm a sportsman and I'm a bad man. My is there. The doctors first put a cast because they had not known the extent to which I was damaged. But after they ascertained that the impact is here, and after that minor surgery to remove the fragments, it was very inconveniencing for the cast to come all the way up to here. I couldn't even fold my leg, and it would make me feel even more lame. And yet I'm not lame. Not so much. Mu Luganda batubuzi oba polisi yatutuukiriddeko mu kunoonyereza kwayo. Polisi simanyi oba esobola okwenoonyerezaako. Ekyokubiri simanyi ki kye baagala kunoonyerezaako kuba amazima gonna weegali. Twebaza abantu nti bakozeseza kamera zaabwe nga bwe tuze tubasaba era buli kimu ne bakiteekayo. Kati simanyi kye polisi kyeyagala kunoonyereza kubanga be bakontrolinga zi kamera ezo. Abo twabadde waliwo kamera yakutte buli kimu ekyagenze maaso. Naye abapolisi tebasobola kubijjayo kubiraga nsi kubanga bibalumika. Kati simanyi ki kye bagenda kunoonyerezaako. Already waliwo omusango oguliwo. Eyalagidde batukube amasasi newankubadde tebagatukubye yabadde DPC w'ekira gwe bayita Kuzaala Robert. Eya nkasukidde akakebe ako ne kantulikira kugulu bamuyita Twesige Elias Kaino. OC station waawe ekira. Abalala abakozi b'ebikolobero ababaddeko kwabaddeko oyo gwe bayita Shadraka eyeeyita omusumba naye ng'alina n'emisango egy'okukwata abaana eyabeeranga mu Wembule eyatta abantu baffe abangi n'okubatulugunya yabaddewo. Omulala eyabaddewo oyo omukwasi w'abakazi eyakwata n'abaana ab'obulenzi be baasibira mu CMI naye waali kati simanyi bamuyita Isa ngamba erinnya ye Isa naye waali n'ebyakoleddwa mwabirabye, feesi zaabwe mwazirabye, mwalabye abaakubye abantu, mwalabye buli kikolobero ate n'amateeka mugamanyi. So baleme kusiruwaza abantu nti bakyabuuliriza. Oba mukwata omuntu nga talina musango ne mumusiba n'asukka ne mu ssaawa 48 ze mulina omutwalira mu kooti, tosobola kuŋŋamba nti temusobola kukwata abamenyi b'amateeka abo bakoze ekyo. Naye era tukimanyi nti wano Uganda mu gavumenti ya Museveni abamenyi b'amateeka baba wampeera ate abagoberera amateeka be batulugunya. Otubuuzizza kye tugamba ku nsonga ya poliisi okuvaayo negamba nti naffe twakubye emmotoka zaabwe. Ekisooka byonna ebyagenze maaso mwabirabye ku kamera byonna, buli katikitiki tewali buli katikitiki mwabirabye era temwalabyeko muntu yenna ku bantu baffe akasuka ejjinja. Ne tekyewuunyisa kubanga ne Mwaluwa nga bamaze okutta Yasini Kawuma n'okuntulugunya bagamba
nti twakubye emotoka ya Museveni amayinja, balimba nti bankute n'emmundu n'ebirala. So ekyo nakyo kubye ebirimbo, kyekimu ku birimbo ebimu poliisi byekozesa ng'eyagala okweggyako omusango. Lwakuba ku mulundi guno abannansi baabalabisiza ekisemberayo ddala. Ssematimba Bwegire ambuuzizza bwe mpulira ndi stede wadde si nnyo, ntereddemu okusinga kati obulumi obw'ekiwundu weere ekiwundu bwe kiri, naye ate obulumi obusinga buli munda ku ggumba, kubanga wadde teryamenyese lyakoseddwa nnyo ne lifuna ne kakuraka. Kaakati ndowooza bwe bulumi obwo. Ngenda kuddamu okwekebejjebwa. Abasawo baŋŋambye nti ekivaako obulumi bakakasa kyandiba nga kiri ku busomyo munda mu ggumba, naye era kyonna kye kiri nkakasa nti Katonda ajja tuyisa mu mbeera eno era nja kutereera. Era nga Lopu bw'abagambye wentereerera wenti tujja. Mwebale nnyo, mwebale edda abasawo ne bannyo. Tweyanziza President Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine obubaka obwo bw'otuwadde obunyuvu obusufu tubale tubumisinga. Kale tukulisaayo mu buvune, tukulisaayo nti we Mukama yebale kuba nti yasazeewo n'osimattuka obutemu bwa General Museveni badde akutaddeko abasajja babadde bakulidde, naye buyinza bwa Mukama kwabadde kusalawo kwa Mukama Katonda waffe nannyinimu oyo Grudene Nantalemwa okuba nti wasimattuse okufa nga kati tukyakulina. Buyinza bwa Mukama era Katonda waffe yasalawo okubanga okyaliwo olwaleero. Ebigambo President byatugambye, agambye nti tujja twakyali musanyo gonna, era poliisi tesobola kwenoonyerezaako, naye ffe tujja kuginoonyerezaako mu kiseera ekituufu. Era abo bonna abakoze ebikolobero abanyigidde mu lukwe lw'okutta President Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine bonna baakusibwa, bonna batwalibwa mu mbuga z'amateeka babitebye ani abatumye era lwaki bakoze ebikolobero ebyo. Olwoka owulire embaga, olwoka omanye nti balyoke bamanye nti nno Uganda si yaabwe, Uganda si muniino, Uganda si ya muzannyo, Uganda si yakulya bitumbuwa, wabula Uganda ya bannayuganda. Era nti tebajja kudda ku bannansi nga bakolako ebikolobero, bakolako effujjo, babatira obwemage balowooze nti b'ensejja batunuulira butunuulizi, ensejja baleka bulesi. Tulina okulwana olutalo, tulina okukola buli kimu kye tukola okulaba nga tutaasa eggwanga lyaffe, okulaba nga tutaasa ensi yaffe, okulaba nga Uganda yaffe eddamu okweyagaza, Uganda yaffe eddamu okuba ensi ennungi, Uganda yaffe eddamu okuba ensi wamaggwe eya nnamaddala ffenna gye tuneeyagaliramu. President waffe atambulira ku miggo, si gye yabaddeko, naye abasajja baagimutaddeko ate badde bamwagaliza kufa, naye Katonda yatuyambye nnyo okulaba ng'akyali mulamu. Singa tuye mbuyaga ekunta oba singa tuli ku kibataayi bange, naye Mukama wa buyinza okuba nti ate ne luno nalwo lwakedde lwawedde General Museveni ali yafeesa, kubanga kyeyasuubira si kyalina, si yafunye, abaana bamulemesezza. Katonda yaganye ebyokufa kwa Kyagulanyi n'agamba ono akyaliwo, ne President wa Uganda addako, gwe Museveni genda ate Kyagulanyi asigale olwoka owulire emirembe mu ggwanga lyaffe Uganda. Kale mbaagala nnyo mwenna, Omukama Katonda gwe nsaba bankuumire, tujja kuba tuddamu banange mweraba.